Mwebale kwekuumira ku Ugandan lifestyle, amanya nze Ssegawa Morishid. Mbagala nnyo yonajja musinziira okubanga mugoberera emboozi zonna ze tubeera tubateereddeyo wano ku lifestyle media. Mwenna bankuba kyeyo ababadde beesunga okuddayo okukola naye nga passport zikyabalemesezza. Mwana wattu essaala zammwe Katonda azaanukudde. Njagala omanye bubenje bumeka guno omwaka obwakabeerawo era busse bantu kyenkana ki. Wetugendako wali eri mu mabaka waliwo ababaka abagobeddwa mu paalamenti nonno nga baneeno okulonda kugenda kuba nga kuddibwamu bibi. Ng'oyita ku 07096585 ojja kuba ng'okonekitinga nange butereevu okufuna eddagala lijjanjaba obulwadde obwa ulcers, okusala omugejjo, obulwadde obwa pressure, sukaali, kosa nawe atawaanyizibwa amannyo. Abaami ng'otawaanyizibwa prostate cancer obanga amaanyi matono, osobola oyita ku eyo ennamba nsobola okuba nga tukonekitinga bulungi nnyo. Mujjukira nti nno passport enkadde zasobola okuba nga zivaawo. Ne waddawo passport eza East Africa, passport ezo eza bulu. Nonno omwogezi w'ekibiina oba omwogezi w'ekitongole ekya Internal Affairs omwami amanyikiddwa nga Simon Peter Mundei. Ono yayongedde okutangaza kosa n'okugumya abo bonna bonna abandyagadde okufuna passport empya. Jukira luli eri obutabo bwagenda ne bubulamu kaawo era emirimu ne giba nga gitambula kasoobo. Nono yabukeredde olunaku olwaleero ng'omwami ono ategeezezza bannansi nti saawa zino basobola okufulumiza ddala obutabo obuwerera ddala 2,000. Obutabo 2,000 bwe busobola okuba nga bufuluma kati mwenna ababadde bagoba ku bya passipooti nga mwebuuza ki ekiriwo ki ekigenda maaso. Omwami ono yategeezezza nti kati bongeza ku bungi bw'obutabo obufuluma olunaku era ng'obutabo 2,000 saawa zino eno bwe bugenda maaso n'okuba nga bufuluma. Abo abaali baagala passport eza express nazo ategeezezza nti nno mugenda kubanga muddamu ozifuna bulungi nnyo nnyini ddala. Eri abo abandyagadde okugenda okuzaalira ebweru oba abakyala abazito kitegeeza gwe nga mutuufu abaana boyagala bafuna obutuuze obw'eggwanga ddala nga mutuufu wandyagadde passport eya express osobole okubanga ogenda ozaalire Bulaaya nazo kati weeziri. Nammwe abandyagadde ogenda nga mulina endwadde ezo ennene oba ez'amaanyi okugeza waliwo abantu abaagala ogenda ka India okukyusibwa ensigo emitima n'ebirala. Nammwe aba basabiddwa okugenda okulongoosibwa nti oyinza okwesanga omuntu ng'obulwadde buzze ku speedi naye nga mwana wattu tayina passport. Nga ne waba wakugoba ku passport yandyetaaze eyo eya express. Kati nno agambye nti nammwe passport zammwe kati weeziri eza express. Ba student gwe nga mu butuufu osomera bweru obanga wandyagadde okugenda okusomera ebweru musobola okufuna passport eza express. Oyinza okubeerawo ng'obadde osomera online ne bakugamba kati nno ebibuuzo twetaaga obikola naye walibadde ojjako eno oba mukutikkira oba mu birala webityo. Nammwe passport zammwe weeziri eza express. Kati nno kosa n'abo nga mulina bye mwandyagadde okumaliriza okugenda ebweru w'eggwanga musobola okufuna passport eza express. So temubaamu na kweraliikirira wadde n'akamu n'ak'eddagala. Kati wanayongedde n'alabula bannayuganda mwenna gye musinziira okubanga mundaba nammwe gye musinziira okubanga mukakalabiza ebirimu gyammwe n'abagamba mwewale nnyo ba agenti nti ono agenti agenda kugoberako ku bintu ofune mangu passport, ono agenda kugoberako ku kino ofune mangu passport. N'agamba nti musobola okubanga muyita ku mukutu gwabwe oguli online ogwa www.passport.go.ug. Osobola okubanga owaayo ebisaanyizo bye banaabanga basobodde okubanga bakusaba n'ebyo byonna bye beetaaga obibasindikire. Osobola okugenda mu banka osasuleyo emitwalo egiwerera ddala 25 weddu era omaliza osasula ensimbi ezo. Kitegeezebwa okuba nti nno ennamba gy'onaaba owaddeyo kuba gy'osinziira okukubira
oba abalina kye bakwagaza oba appointment bakugambe nti mwami gundi wajja waneno n'osaba passport era wasaba passport online kati tukwetaaga jangu obeeko byoyanokola oba obeeko byeddamu oba obyeko byomaliriza mukategeddako then waneno mu ngeri y'emu ayagaseeko n'agamba nti nezo kampani zitwala abaana okuba ekyeyo ziyina omuze ogugenda ku internal affairs ne bagamba bana abaana mu kibinja mwe balitwagala mu bakolere passport ne bagamba ekyo kigenda kubanga tekisoboka buli mwana alina okugendayo ku lulwe n'abuuzibwa ebibuuzo ebibamubuuza n'asasula ensimbi ze okusobola okwefunira passport si bino tigendera mu kampani bweti ne mujja ne musasula ssente nti mwennamantu 20-23 mugende bakolere passport nedda nti buli muntu alina kujja ku lulwe buli mwana alina kujja ku lulwe mu ngeri y'emu bw'otunuulira alipoota okuva ng'ennaku z'omwezi 29 omwezi ogwokutaano okutuuka ng'ennaku z'omwezi 4 omwezi ogw'omukaaga guneeno gwe tulimu kiraze nti nno wabadde waakabalukawo obubenje obuwera ddala 378 omugatte bubeera bubenje bungi nnyo era nga waneeno abantu abasoba mu 77 banonno be bafiiridde mu buno obubenje abantu 204 bano bavuddewo n'ebisago eby'amaanyi be bantu abafuna obubenje ate ne bavaawo n'ebisago eby'amaanyi abantu abawerera ddala 97 banonno be bafiiriddwako ebidduka byabwe oba ebidduka 97 bye bisobodde okubanga mwattu byenyigira mu bubenje buneeno abantu 97 be bafiiriddwako ebidduka byabwe era n'ebidduka 97 bye bisobodde okubanga mwana wattu tebirusi mattuka kati omwogezi wa traffic amanyikiddwa nga Nampima Farida onyagaseko n'agamba nti nno bagenda kwongera okuyiwa aba traffic ku nguudo ez'enjawulo okonno kogatta n'okuteeka eriiso ejjoje ku ba boda boda owa boda boda teri kutikka bantu basukka mu babiri kiregeeza nti wa traffic wanaakusanga ng'olinako omuntu owookubiri bajja kubeera nga bakwata era ne pikipiki yo basobole okubanga bagitwala ku polisi kitegeeza piki erina kubeerako gwagifuga n'omusaabaze omulala omu ne bw'obanga wateekako ekyemabega omanyi mumanyi okwokyerako obutayimbwa obw'emabega n'owonaabanga wabuteekako mwana wattu ne bakwata bajja kubeera nga pikipiki yo bagitwala olina okuba ne element owa bodaboda olina okuvuga piki ng'olina element ekyawunyisa element ezo babeera bataasa gwe obulamu bwo singa piki eyemala nekkuba omutwe ogwo ne gufuna oba ekinja we gukuba oba ewantu wonna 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 we gwegunda mwana wattu oyinza obutasobola kusimatuka kati manya nti kiyina naawe engeri gye kiyinza okubanga kiyambamu obulamu bwo wano n'agattako n'agamba nti nno akawunyemu abadde yayimiriramukko olw'embeera ya COVID-19 eyali eriwo naye ne bagamba nti kati kino eno bazzeemu okijjumbira era kati bakikwasizza maanyi omuntu okuvuga ng'otamidde nago kugenda beera musango munene nnyo era ojja kubeera nga okwatibwa kale ndowooza ge kukumamu amawulire agaliwo mu kiseera kino eno tujja kwongera oba updatinga era sayidi zeeyo epalisa agule kawunti omwami Derek omwami Oderick yaliko manager wa Mary Butter era nga yaliko wali eri mu Redeem Empire n'omwami David Lutalo wa The Airs yamumanajingako kati bwe bagenze mu court of appeal yasobodde okubanga egamba kana akalulu keeyo kaddibwemu jjukira basooka ne bagenda wali eri mu High Court embale eno gye babagambira omwami oyo asigaleyo mu parliament kati bwe bagenze mu court of appeal abamuzi babeera basatu era babiri we basonze era wekyagweredde kale bano bagenda kuddamu okulonda balabe omwami oyo wa kibiina ekya NRM naye computer we agamba nti mu butuufu wenyigira mu kubba akalu n'obulankanya ebintu
Mirudati gira chovole bagenda na ajulira mu kkooti endala. Kale, nze sega wa mulishiti.